bakitegeza nti ali mmaka ali mmaka kitiibwa sinte buli muntu mukyala ali kufumbira mwami gama ti family eno gye tulimu nino mwami wange tulina abaana bana omwami wange tuludde emyaka nga 10 nga tuli mu bufumbo n'agamba nti yafunyemu ko ekintu ekyamusoomoozezzaamu wayagala tumuwere amagezi abadde uta TV ngagamba nti nsaba munnyambe nti nazaala wange yankyalira wiiki nga 2 emabega ne kati akyaliwo yajja n'ebintu ebyenjawulo yajja ne muwogo kutiya najja ne lumonde ati kutiya najja n'ebintu ebyenjawulo n'agamba nti mwana wange mulede kumera ajira ali yako mpola mpola mwana wa yagala ajira abera ko naye mwana weno chigwa gamba omulenzi tata eyafumbira tata tata mama yava mucyalo mama yava mucyalo nga manya abazeyi ba mama yajja kwasaganye ye na yaleta nebikweka kakati mama ono omucyala ali maka agamba ti mama enda kumanga mukolantia ndabanga mama aluddewo twagala kubera mu byaffete twamanya kubera na nazala bangero nalo nagwamba ataba kyala mweba mwema nyo bonkeke bomubera ko nga nazala akuchalide agama tinda mugamba antia adeyeka adeyo mukyalo nebuza ntitandike ekyo kigamba mutabani wenti ya mama munaye banga lyatu chalide ko likola ti limala mama atandi so lugezi gezi ayagala afumbire mutabani we mumutanu wanga badali do kulya kaogo sima mutanu wanga badali do kulya kutoke linyige mama atandi sano kunyingirira linga yajjo kuba mujja wange mu makaga gange Omukyalo ne yebuuza nti nkoze ntya mama okwogera naye oba nsale magazi kinda benga mama dayeka mu kyalo gyali abeera kuba kati zigenda mu wiiki yako yakusatu okuvalo yajja nali manyinga omuntu bwajja n'abakyalirako naku bbiri naku satu namala naddayo so gamba abali ku Delta TV tukubire ku simu yaffe osobole okubanga otuwa ku magezi omukyalo ono akoze atya nyazaalawe okubanga addayeeka kuba agamba nyazaala nfuukidde ekizibu nze bannange Sisobola kubera na nyazala mu nyumba emu. Eh. Wati kemere ngoje tika kuki. Mutabani wabadde talia. Badde simulisa. Omusanze yakoga. Olowoze mere yo mchalo ena munyiriza. Eh. Nze nazala tondetera. Sagala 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 ngoruru naro no fachi. Linda ko. Wachimani wabato oyagala nyazala. Bobato onjagala. Bobato onjagala. Mami wange nango banga tanjagala. Wanji nyawo. Mami wange. Wanji nyawo. Omwana wokuwale mboko naye bauta kugwaya tete kubbe. Ayi tuleseko omutindo. Mukama mulungi atawereza bulungi bambi. Miss Kave unali wano. Webale kusima mukwano. Bambi mugambe mutumidde bambi. Nange nkwagala nyo najjo sinzidde. Saloni wangu ojja kuba bulungi. Na mumusabire. Dr. Monica wamwe bannanga akanyalanda kamwaka mu bwekati. Yenyawo. Ako muyimbi nnowera nasalawo okubakerera ko muyimbi nnowera Queen Smile bava mu code base nasalawo okutambula nabo nga tume tubalaba. Ogwo kusatu obulungi naye mbabuulire. Tudde mu buntu zonna owunya abakyala ebintu ebibamalako ebimamalako emirembe nga sibitegeera. Okitegeera. Bayagala kufumba muleka afumbe. Eh? Muleka afumbe. Two weeks, Walwo mukulee kwenda bange ntisendi asingako. Agumikiriza obudde bukyali butono nnyo muli muleka akola akajanja afumbe afumbe bukyayi atekeko kawa majani buli kimu ajja tukola ajja bimala yadde ewuwe. Dr. Monica wamu. Wabale nene Dr. Monica. Mkwano. Naye ate Monica ky'otugambye afumbe kakyayi kati nze omukyala mba najja kukola kimma kabannange. Womulamu, womulamu oli mama, oli mama wange. Tumaze tomanyi ngeri gento irize mu na mama o yagala anyazala ze gwe ondabye bukuru jukira ondabye bukuru ondabye bukuru tomanyi wasi gembudde bachayi ena wasemi moni yes. Awasemi woko yes. Ajitadde ko buzibu chimama wajana ndabirira koko ewu mulamu mama dembe lye kwagala adeyo mu
mchala gamba na ye nze natoka makaga mtalani wange elo yo mkazi tamulabirira tamwagala bichi atula wali na sosonja na zene mfumba nzaba dafumbira mwana wange nze mpuri yanela ikide nze ntuko okubachalira mchala munge ye mama mama bwanfumbira buzibuchi okuja kabakazi na mwanga mwina ulugazi gezi rachabela kufumbira mama buoboze ne yanziza wevale kuja inkusanyu kide ozene vikubi ombigumi je chikuchiruma nane chikubwe chibate chikuruma angake chikuchiruma aliku simu aliku simu wama hello wachimanyo mtu mkanzi tuku uli na mkwano hello mbade kugamba rolling. Abakazi okuja kunga muina ngezigezi za mwe. Mubereyo mu bubina bwa mwe yo abakazi. Oli lwakuba yafuna muddo obutakanya ne nazaalawe obatakolegana nazaalawe nalyo kanyumya nalyo kabasigamu omutima omukyayi ne mulowooza nti abakazi mwena temwina kwadaganda abanazaala tobola omukazi asobola okera kumakya. Wanchi mukwano. Bannanga webale kukera. Kale sweet naye webale kuberako. Banna, mumpuri aburungi. Tukulira. Amanya ne dobozi. Ayubu ndi buyuki wano. Yes abo. Leka soka mbuzo mchalo oyo. Bakubuli. Mama oyo taba kumfurumwe, taba kumfurumye mchalo oyo yali ndabye. Aha. Taba kumfurumye mchalo. Yali ndabye boko bane mumpire mama oyo taba kumfurumye mchalo oyo yali nsanzewa. Damu. Na mwe aba mama ba mwe bachi susa atena mwe basajja mugendo ku moyo mukala tujeka akajanja atujeka akajanja ate kirungi mama yajja meri okulyabye owulira mugambi yaleta mwogo yaleta amatoke olaba mama ti yatambula bulungi na manya tagenda mu kibuga ye kakati Nenda, teka waka janja mkwano, obado inechitese chunji na yako sika janja. Ah, chibuza chichino. Ze, mama buobo ze, nkwa gala, nkwa niliza, bela wena kuzoya gala, neto onkole la kumirimu. Lusha gala kuyana. Tonkole la. Ah, mwino mze. Mbala msuza. Nafe tukula msuza nyesa. Na nise kunsonge yombade ntesa. Nki, omwami, badeji. Omwami omuwala. Asoka asirike abere mugumiikiriza mu kakamu. Abere mu kakamu kugamba aleke maama abikole byonna byayagala kwa yo mukyala ajje wali atuule asirike ng'akola mulimu gwokka gwakoza ngoye za bba nga bamujjanga alya ng'agumiikiriza. Omukyala omuzeeyi ajja kutuuka ekiseera ddeyo yakusuulanje yasirike ebitajjudde tebimunyiikira ataba kukyaaa kyayinza nyazaala we kubanga ajja kukyayisa bajja kumukyawa yasirike atuule akuulinge buli kinu akirabe bulabi kirabe kinaatuuka ajja genda nze bwenkyo bwenkyesa nayekasika kubanga nze nange okungambira ku maama wange mwende njyo huka ekigambo kyo kiwe kiri mukama abakuume kale wabale nnyo naye waliwo okugumiikiriza n'ogamba nti baneekantuule ngumiikirize navaawo ng'asose nsise bba wange ebigambo kakati nno kambabulire basajja mmwe abalieyo mugenda ne mutuwasa ne mutwagala no netugende ewaffe n'okyala n'oyanjula ne abazadde bonna nobala abeekika bonna n'obamalayo naye ne kituuka ekiseera abe wammwe ne batanjagala ne batakwagala yes. Nze kasita nze mba nkwagala kati nno kankubulira nazaala alinga mulamu osobola okubeera ne balamu bo nga tebakwagala bannange era maama waabanga teyakwagala santawanye budde bwange nakuwasa era kuba kankubulire eriyo omusajja oba maama akkiriza kozi mulimu buno obufumbo bakayise kekubidde edinisa kawundo kekubidde edinisa
Ne nyingira maka, ate na kuzino webiri. Ne nyingira maka, netubera ye miaka jaffe, netuwezimba, netukola tugagawadde, mchitegera. Tuzaddeyo kumwana, otusetia doga momanyi, Lauren, njagala kujawa mwe, tuanjule, tuchare, mchitegera. Yes, fine, ewe na wena vigenda kubera hon. Ne sinti buli omu chikachomu saja. Ate ne mama jakukiriza. Mama ja kukiriza oro kubanga yagala kusanyusa mutabani we. Na mutima yesi musanyuka. Ata ila kusanyuka. Aba ino kusanyuka kubanga nze nga mutabani we. Mfunyo mtu ampe sanyu. Me choosing you. Njagala nyo nyazala ja. Noja nobera we waka. Na yunga tonkole demirimu. Banange. Wacho obonkole demirimu. Wanju sewo. Malamsiza nyo. Alto nevalo tuweleza. Napa tukula msiza sewo. No mukubi we kiraka yebale. Super kiraka. Kiraka katendero ni ya bulijjo. Yeso. Shell ni tumusabira aterere bulungi lage na kuona. Amina. Zikiriza katona Shell no genda kuona. Amina. Focus Construction Company we bale nyokira center mwanga wa feo mami tumupita. Bona wali kutumidi nyato we bale teka sente. Mu benera is called Benevolent, benevolent. La film again okuba launched on 8th. Webale stable focus still okwango teramu sente. Omukundi ngupita mkama akuchu na chosingo okwagala. Amina. Kusonga yomulamwa. Soka kugamati umula mirembe omchala. Eyanzala Irene na bunya. Umula mirembe. Kubanga nze chikota gani mama wangi. Hehehe. Kwa wanti zile umule mirembe. Saka ya stula mwogela kubuluwa denga ya umula. Kwa gani mama, ala mama ya ala wazi mchalo afude mchalo ze kutula bako it's just 3 weeks goloza yali nange banga chinga tunandaba yali nange yandi isa miundi yemeka ya mfumbe ya miundi yemeka nga tunandaba wajana mfumbe ya lutu emu week to bidi yova coach mgo mchalo dene chigala umulembe kwa kola kati ufude yu madamu waka simanyi wa thamadu or not na ye omwami asigina ya avudeyo sikizi wakawa asigadeyo mami babaya zubala bako katia kala mkome waka unge ate odemu untamuo kolechi chokanga ya abade wao juhako mkubanga tako la mirimu anafua sikizi ali used ino kukula kwa anake na mchalo bino kulima na kilave kubiakula kusuro kubanti ali strong ato gamba takufumbira kiliza akufumbira chukate mwevu uzeko kami mwogo nunga awomye umfumbi otia kami kanunga kawomye okakozo otia mkwege idoja kufuna mu no neno kwa agaru wa mfamile yu mwami nengo ya agaru mwami ya kwa agari imiundi nejo utamanyi muwenu ya gala mama we ya tuuza musinga mama we ya batao obadoja mugo bagende nchalude wonyo oba ule nsongeyo abazada abatuzala abatuzali la abagaru tubagale kubasinga tebali iwo abagalwa bwe twali basinye nyabo nkusaba nanyini mulamwa omukyala mwagale mukirize akwa advising oba mwenyini mwebuzeko pakati yu mama oso mwebuza ku mama kino kitambula bwe kiti nechino chikola ante ne chita wano kino chikola ante abwenzi mwebuzeko oja kwagalwa nnyo erina zalao okusinga okudda kwabo simanyi okusanga nazala nsanga amalalo abo nsanga bayise mukama wawo mukta atoni nenanyini kiraka mwebale tuweleza mukama wawo mukta Ronnie Katende wevale jiwe wale dalo kubela ko Ronnie Katende doze nsonga za Ronnie Katende zitegede vile nedda wanja kare ukubu za chibuzo na isoko olinde kwa ngatandombu za chibuzo na chela bila chino nange Ronnie Katende wanja kare ukubu za chibuzo ena kuzina abavubu kamu ino muze kastomu vubu ka amala senior 6 amaza senior 4 abavubu se nge wabu avayo ngatandi kwa kupangisa ne mupangisa jojo nemi akajyo pangisiriza paka onda bidde obadde wera na mama o ati kati gwa wan already sanze ndi mu position ya solo pangisa hello wanji na hello bambi bokube simu tusabokendeze ko ku TV
abo sobolo kubanga otulira bulungi nye dobozi ya TV aligenda kutuka ito bit late ne ya simu aligenda kubanga lituka bulungi nya te sobolo kubanga tuluziganya bulungi nyonga ne echo teko maweno akubana febe tutataganya kubanga tukulira bulungi nyo bale nyagala kubanga kubuza nasoko leke maleyo omchalo lya badda kubye simu nga yatoke tuwize yeah we pangisiriza akazigo amabavuka mu ino lugezigezi ate osanze myaka jipangisa wamwe eh Hey. Omaze miaka 5 mu buzigo bwo olya yeah. Butogo olya chikomando eh tugema mama oya badda kufumbira onsanze mu miaka jipangisa ne mama wange na jana nchalile sawe we muita ne muze bali ne mukuba we mbade nange njagalo kubulize chibuzo ne mugamba mama gano makagange we njagalo kubulize chibuzo ndaba konna kubiri tambulo we njagalo kubulize chibuzo okujja kwa mama wange ewange mu makaga fe chikujja ko chigwengo muchala asula nange asula na asula fe na mutsenge asula mutsenge chafe asula mu bulidi bwafe akujja ko muchala ati ebyo kujana atandiko kuleta ngezigezi na mala chala temwagala bayamba muine ngezigezi bandi wagoni lwakubori ya chikola toko oli na mkwano oli mudde muri mudde bulungi sebo oli otya ali besti Ano mwanda waye mwanda waye songa bulijjo mutemo la mutegatta ngabulijjo kaso gento mireko bana mukono mwenna ndo banda ali ali kuchitondo lero mwanda ja mukono lero kati kumulamwa yesebo mama gwe motema gwange sochi ya mama watali twane ndabye Secondly, emeje mbade India, vakuna gana msaimba mbade India njea ndechikomando na mto nimira, luambeira. Kati mama wabanga zo tushalira. Tukuteku wabanga, chitigira. Tuku wabanga kubanga zo aze waka, ngobe enda vijo na kamula vijideko. Atari wafumbi lako, mkulia sanyo. Echo kubidiku mkazo wafunye chansi, okumanya buti emele yankuza. Wenjaga ujifumbe mama babu somesa jori mkwate bulungi tukuhulia akumata kumi ya mpira awebali nyo mubanda wa yesu ngabuli jio mubanda wa yesu mbitunde vye mkono tunabia nyaba ntua bali mbitunde vye mkono bali mbitunde vye seta ne bitunde vye nanye wa utubagala nyo mwebali daru kuwanga kumule kudelta tv era njaga lukuwanga mbategeza nchi ama simu tugenda kubanga tugakomya ao twagala nnyo kubebaza mwenna abasobola kubanga mutukubira ko njagala kubategeeza nti ebirobozo bya mmwe byemutuwa atubitwala nga the worth $1 million bya mugaso nnyo abizito obutabalika post kongo inacho yagala kubanga omaliriza kumbola mwaguno nze nsembayo ngamba era nga nkabagamba era nga nkaddamu nze sagala nyazala wange onafumbirwa nekali kasoka twetolemo bwetuti nenga maliriza kumulamwa kya mazima omwana owobuwala tanafumbirwa nawe afumbiddwa ekintu kyabayita nyazala ekintu kyabayita mama omwana omulenzi kyegendereze kijja kulemesa obufumbo bwoba nazaala omuzanyiddeko omwana n'omulenzi tedi kintu mwana mulenzi kyasinga kwagala nga mama we nsobola okuwasa nga I love you to the moon and back naye kintu kyabayita mama tomani story bana balinze baina na ba mama baabwe segwagenda okufumbirwa bwali maka nawe ateekateeka okubanga ofumbirwa ekintu kyabayita nyazaala kyegendereze kijja kuvera kuletera okulemagana mu bufumbo wamma temukyegendereza nze nzabagamba temukyegendereza tugende tukube round about katukomewo Omulamu mbuluka tukole, gubadde kukutusibwa ako. Focus Construction Company, ye company ye kakati mokole mirimu jona. Ejikwategana n'okuzimba, okuba plans amayumba, n'okuziyisa mateka, council approvals, architectural and structural plans, okuzimba kwonna, okusereka, roofing and ceiling, okuyoyota, finishing and plastering, amasanyalaze, wiring, ebyamazzi, ntegeza plumbing, okusiga rangi, painting, okukora enzija, compound designing, ne gardens. Tuli na tete opposite all competitor stations. Alright, kudachika sato jisigadeo kubanga.